Weba linyo guwa che kumide kumukuti The Buzz UG. Era okola chama nyidala okubango che kumide kumukuti The Buzz UG. Nafo yutulio kulawa ntukutusako esonga ezenja ulo. Mu entertainment, current events ne sports. Era gwe atanaba kusubscribinga. Yesonga lache nkugamanti uludeo. Subscribinga mbuangu dala onyigene kadeka notification. Osobolo kwango funa updates zona. Wanuku The Buzz UG. Amanya MC Morio UG. Wendyo kulawa nti esonga zona ozifuna bulungi. Wabula echiri okati egwanga ilia US. Egwanga ilia America. Litadeo sente mpitirivu. Ilioyo yena alina information enzo kuyamba kukulaba nti batresinga Joseph Kony. Omukulembeze wa kabinja kaba yekera aka Lord's Resistance Army. Bobo chimayi nti oina information enzo kuyamba kwa US. Okulaba nti bakwata omukulembeze wa kabinja kaba yekera aka LRA Joseph Kony. Batadeo offer ya bukade butano obwa dola. Batadeo offer ya bukade butano obwa dola okusobola kulaba nti omusajjo akwatibwa. Isawa zino Joseph Kony naiba mutade kulukalala lwaba terrorist abanonyezebwa ku international level. Isawa zino naeri kulukalala lwaba terrorist abanonyezebwa ku international level. Era isonga lwaki US itadeo sentezu. Bobo chima nti oina information niyo na yona. US egeziza kukulaba nti bakwata Joseph Kony na yebi chaganyi. Bagiza kulaba ntibamu tracinga na yebi chaganyi. Era ne koti yesi yona. Isawa zino. Naboba munonya. Wabula umusajjo ono achabuze. Emabega kwao. Koti yesi yona. Yasobola kubanga ngevunana. Omu kuba komanda. Omu kuba sajaba Joseph Kony. Aba kulusegere Dominic Ongwen. Era ono bamusingisa emisango. Jokulinyirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo. Emisango jokulaba nti yata abantu abataina misango era isawa zino bamusiba emyaka 25 nga ali mukomera. Oyo mu kubasajja abo kulusegere ba Joseph Kony yasobola kubanga akwatibwa. Wabula Joseph Kony naye akyanonyezebwa. Omusajja oyo musajja wa tabu, musajja muzibu nyo akyabuze. Kugambye nti isawa zino naye ali ku level yaba terrorist abali ku international level abanonyezebwa. Koti yesi yona UN neguanga eria US. Umusa John anonyezebwa naye akyabuze Joseph Kony. Era isonga lwaki US evudde ne tekao sente mpitirivu obukadde butano obwa dola. Bobo chimanyi nti oina information enzo kubaya mbako ne basobola kulaba nti bakwata omusa jono ne bamuvunana emisango jonna ejo kulinyirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo, emisango jo kuta abantu abataina musango, abantu abali innocent ne misango emirala mingi. Isonga lwaki bavudde ne balaba nti batekao offer basobola kulaba nti bamufuna. Naye simanyoba kinasoboka, simanyoba waliwo aina information niyo nayo na ekwata ko oyo musajja Joseph Kony. Oyo musajja yatandikawo akabinja kaba yekera aketabu aka LRA Lord's Resistance Army mugwanga eria Uganda. Wabula akabinja kaba yekera kano Joseph Kony kiyatandikawo tikata wanyagwanga lya Uganda lyuka ne gwanga eria Congo na mawanga amalala ku lukalu lwa Africa. Omusajja ono abadde abatawanya. Era isonga lwaki US neko TSU na baso olukuvayi ni baga manti umusaji ono tulino kulaba ntumukula kumbuangu dala. Wabula esongazo wezi chari na esi manyo bachi na asoboka. Na fe The Buzz UG wetuwe kulaba ntukutusa ku update zizo na gwecho ino kula subscribinga onyigene kukadeka notification. Osobolo kubango funa update zizo na wanuku The Buzz UG mu entertainment, current events, ne sports.